Olunaku olwajjo omu ku baana ba Alien Skin yafunye obutakkaanya n'abazimbi ba constructors. Bwe bafunye obutakkaanya, abasirikale ne bajja babatabaganya ne bayita Alien Skin ku lw'omwana we ajje bamalirize ensonga. Alien Skin bwe yazze, abantu ne bava mu mbeera ne batandika okukuba ba constructors amayinja, ne ba constructors ne babaddiza. Abasirikale kwe kuba amasasi mu bbanga, amasasi agamu kwe kwata emmotoka ya Alien. Okitegeera? Naye ng'akavuyo sikavudde ku Alien, yayitiddwa buyitibwa ajja agonjola ensonga, obutakkaanya obwabadde wakati wa mutabani we n'abazimbi. Kyova mbagambye nti bw'obanga ovaayo okwogera, kakasa nti okoze okunoonyereza okutono okutandikirwako nga layman, in a layman understanding. Ffenna tukimanyi nti omuntu yenna bw'osukkuluma n'ova ku level emu nodda ku level endala, one, ofuna abakwesibako, two, ofuna abakuwalana, three, ofuna abasembera. Ekyo tolina bw'ojja kukyejjako. Si buli andajja gy'oli nti ojja kuba omwagala. Bajja kujja bakuggyeko amasanyalaze, bajja kujja bagezeeko okwezimbirako, ekitali kibi mu society, naye abo ababa bazze ate bamisusinga. Kyova olaba Kyagulanyi alina obuzibu bwe bumu n'abantu bonna abalina amannya, balina obuzibu bwe bumu ku bantu abajja ne babakuŋŋaanirako. Oba tosobola kubagoba, gwe n'osigaza obuzito ku ggwe. Kyova olaba ojja kufuna abantu nga buli omu akwogera kyayagala, buli walaze ku kasaba mwa platform, kubanga okusoma tetubagendayo kusoma just kuyiga byakusoma mathematics biki, wabula tugendayo n'okuyiga ethics, nti bwe mba neesiba ku muntu naŋŋaana, nkoma wa, nkoma wa? Abamu twabikowa ebyo, nze gundi, nze gundi, nze. Era kyova olaba n'abantu abajjonkera Kyagulanyi, abajjonkera Alien, nze sikyabadda namu. That's total bullshit. Gwe okukuwa platform n'omala essaawa namba ng'oyogera total bullshit gw'otalinaako nakunoonyereza. Tukoye emptiness ez'emitwe. Mulina emitwe minene, mugikozese, naye mwe ne musiga obukyayi, ate ne mumaliriza nga mugamba abantu tubeere baddembe, ng'ate byonna byobadde yogera bisiga bukyayi. What kind of people are you? Buli omu ategeera nga bw'ategeera. Tosobola kukaka muntu kutegeera nga bw'otegeera. Nze bwe nvaayo ne njagala Kyagulanyi, sigenda kaka atamwagala kumwagala. Bwe nvaayo ne njagala Alien Skin, sigenda kaka atamwagala kumwagala. Nze bwe nsaba Alien Skin interview n'aginnyima, sigifuula mpalana, wabula ngenda maaso na kunoonya mbeera butya bwe nyinza okumufuula ate mukwano gwange mu anga endala. Naye mugenda kuno kuliko abaana abato, kuliko abaana abasoma, mutandise obasigamu ensigo nti bw'okolagana n'omuntu ne mwawukana, muvume, kola ki, yogera buli kibi kyonna, mwagaliza okufa. Are you mad? Nze netwa nempuliriza omuntu eddakiika 10 nga talina kyamagezi kyayogedde. Bannayuganda, twetereze, twetereze. Omuntu nga talina kyeyakkola. Nze na interview z'abantu zempulira, oli najjonkera Chameleone, oli najjonkera Bobi, oli najjonkera Alien, naye ate bw'ogenda mu content wa Chameleone, Bobi, Ali, towulira ate Bobi babwogerako. Kati lwaki ojjonkera atakwogerako?